Okuteekerera kabaka oba omala biseera, kabaka tebamuteekerera. Okuweweeza kabaka oba omala biseera. Omuntu aliko okuyitibwa weegendereze, era omuntu aliko obutume weegendereze. Buli muntu alina okuyitibwa kwe. Bwe tudda mu madiini, ebyo ebyawandiikibwa mu bitabo, abo abaaliko obukulu, abo abaayitibwa abalanzi, abo abaayitibwa bannabbi, buli omu yakolanga ekyo okuva mu buto bwe kye yali ateekeddwa okuyitabira. Ebyo byonna ebiri mu madiini byaliyo, naye si bye byali ebyaffe wano, naye nga ye yali ensinza yaabwe mu mawanga gye bisibuka. Era abo bonna be bagereesaako ba Samwiri, ba Yesu, ba Muhammadi, ba Ibulayimu byaliyo era baaliyo. Kyokka tebaali ba kusoosowalizibwa wano, wabula eri ewali ensibuko yaabyo ye yali ensinza yaabyo, era gye baali balina obisinziza bo be bikwatako, bannyini byo, ab'eggwanga lyabyo, ab'olulimi lwabyo, mu buwangire bwabwe, mu nnono zaabwe, mu buwangwa bwabwe, nga ye nnono yaabwe gye bafukamiriramu okumanya Mukama Katonda. Ebyo ebyawandiikibwa byaliyo, abo be boogerako baaliyo, ba Samwiri bonna abagereesebwako mu ngero baaliyo. Ki kyengezaako okutegeeza nti okuyitibwa, tuula butuuzi ku buliri olowooze nti kwaliwo. Dda mu bitabo mweyo enzikiriza gy'olimu, oba oli mu Katuliki oba mu Busiraamu, oddeyo mu bitabo by'abo abantu bye boogerako, baaliyo kwe bayita okuyitibwa, kwe kuyitibwa. Buli ggwanga oba buli nsi erimu abaana abafuna okuyitibwa nga ba Yesu bwe baalina okuyitibwa, ba Muhammadi bwe baalina okuyitibwa, ba Yosefu bwe baalina okuyitibwa. Naawe ewuwo olina okuyitibwa. Kyokka mmwe okuyitibwa okwammwe mulwanagana nakwo bulwanaganyi okukola ekyo ekibayisa, kubanga waliwo ababalowoozesa nti sitaani. Nga bw'owulira wali bwe baayitibwanga ne bakola ebyewuunyo, naawe olina okuyitibwa okw'ebyewuunyo nga bali bye baakolanga. Kubanga okuyitibwa okwo bw'onoozuula lwaki bakuyita, bw'onoozuula ekiri munda waakyo, ojja kugenda okulaba ng'oli akuleetedde ebbwa nga ddwadde, mwattu olikwateko liwone, mwattu oyengessere omuwe anywe awone, mwattu omukwate ku lubuto nga lwesibye aluzaale. Ebyewuunyisa leka kulowooza, bali baakulowoozesa nti be balina abakozi b'ebyewuunyisa bokka. Buli ggwanga, buli nsi, mu buli lulimi, mu buli buwangire bwa buli muntu n'ensibuko ye, mulimu amakka g'emyoyo egikola okuyitibwa kwo nga bwe kyali mu mawanga gali. Ebyamawanga gali si bye bibyo. Ebyamawanga gali bikuleetera okukukubya. Ebyamawanga gali buli lw'obiteeka ennyo mu mutwe, mwattu n'ofuna okuyitibwa osikattira, ogenda okulaba nga totuukirizza ekyo kikuleetedde kuyitibwa. Bw'oyavuwala, bali b'osinzizaamu teri akulaba. Bw'ogwa eddalu, bali b'osinzizaamu teri akulaba. Wabula bw'oyonooneka oba oyonoonese, teriiyo agenda kuddamu kukuwola nsimbi wadde okukuwa entandikwa obeeko ky'okola. Buli lw'ogwa oba ogudde. Akasubi akamu bwe kava ku nnyumba tetonnya, ye mmoto ey'amadiini. Era bw'oyavuwala batandika kugamba nyiikira kusaba, nyiikira kusaba, naye nga ne bw'osaba tebikyadda, ne bw'ofukamira mu ssinzizo lyonna tebikyadda. Wabula wanyooma okuyitibwa kwo eri abo abaali balina kye bakugamba b'otalaba. Ensi y'emyoyo mugiwe ekitiibwa, ensi y'emyoyo mugiwe ekitiibwa, mumanye amakulu lwaki ofuna okuyitibwa. Okitegedde? Kakati omuntu wenna ebirooto by'ofuna biwe ekitiibwa, ebirooto by'ofuna binoonyerezeeko, ky'otegedde kiteeke mu nkola, ate noonyereza entandikwa yaakyo. Kitandika naki so si kubuukira. Abantu bangi abaloota nga bagwa mu binnya, Abaloota abasezi, abaloota nga bazaala, abaloota nga bali mu baana abalongo, abaloota nga bavuga obugaali, abaloota nga bali ku masomero basoma, abaloota nga balinnya ensozi, n'atambula naye nga bye birooto by'afuna ku mutwe. Ne bamugamba oyo kabaka yakuluma, fayini nga kituufu. Ne bamutuma ekibbo, ne bamutuma olubugo oluddugavu, ne bamutuma ebintu ebimu ebikwatagana ku kabaka. Oluusi ne bakukwasa olubugo oluddugavu oba olugoye oluddugavu oba olubugo olweru. Oluusi ne bakukwasa amafumu ga kabaka. Oluusi ne bakukwasa mu mbeera yonna eteekerera kabaka. Toliwona, tojja kutereera. Buli lw'osunaasuna ku ekyo ky'obadde olaba naye nga tokitaddewo mu bulambulukufu bwakyo, embeera eyongera kusajjuka, buli kimu kyongera kufa. Kituufu omuntu aliko okuyitibwa, ebiseera ebisinga obungi emisambwa gimala kubaavuwaza. Ekyo kiri ku likodi. Mulimu abamu abakola lubaale ng'asigazza obusobozi bwe naye batono. Kisinziira mu busungu obuli mu kika, abammwe baasobya ki, baasobya kyenkana ki. We bali abakola lubaale nga balina obusobozi, ate we bali abakola lubaale nga ssente azijja mu kiwato nga mazina, ng'asabiriza busabiriza. Lubaale ng'amugamba nti okusinziira ku byaliwo aliddawo, alitutereeza, alitujja mu kiwato nga mazina. Tuli mukuba, tuli mubanja, tuli mulumya, naye nga alimala kubanga alumye n'ogwengulu okututereeza. Okitegedde? Abamu ne babeera ne bizinensi ne zimala okufa, abamu ne badda ku kisenge, ate abamu ne bakola lubaale oluusi ng'alinamukko ku busobozi obutonotono. Kisinziira ebbanja lyammwe liri ku watisi mmeka, bakubanja kyenkana ki, busungu bwenkana ki. Buli omu akola lubaale nga tafaanana munne. Waliwo akola lubaale ng'alina, waliwo abeera alina alinamu, ate waliwo abeera omunkuseere ng'asabiriza. Kyokka bonna baggusa lubaale. Atayina nga munkuseere, lubaale amuggusiza mu byewuunyisa bye yali tasuubira nti kino ndikikola ne kiri ndikikola. Ate n'omugagga naye n'aggusa lubaale, n'omufunampola naye n'aggusa lubaale. Enjawulo temutuukira kumu. Nti oli bayinza omusaba ekijjulo nga ssente azirinamu, ate gwe bayinza okusaba ekijjulo ng'ojja kifumba lwakuna lujja. Ekyenjawulo nti temutuukira kumu, naye ate mwenna nga mubeera mujja kuwangula. Omwoyo oguyitibwa kabaka tebaguteekerera, tebagukookoonya. Omwoyo oguyitibwa kabaka buli lw'olaba obubaka bwagwo guba guzzegawanyi, guba gukulumbye. Okitegedde? Omwoyo oguyitibwa kabaka bw'okitegeera nti gukubanja, balumba bulumbi, basalawo lumu. Byonna by'obeeramu kuba kwerimba, byonna by'oteekerera kuba kwerimba. Waba tewakyali ky'ozza, kabaka ng'akuluma era ng'okitegedde, ng'oloota binnyo, oloota bakugoba, oloota abasirikale biki, oloota ebisolo, oloota ebintu ebitategeerekeka. Muganda wange, ssebo ne nnyabo gw'ali eyo, kabaka ng'oteekerera n'oteekawo kano n'osuubira emirembe, teri nkulaakulana gy'oyongerako, teri ky'oyinza kuzzaako, oyongera kwonooneka, bibyo kwonooneka, amaka gongera kutabanguka, emirimu gyongera kutabanguka, ssente zongera kukenena ezo z'obadde ofuna. Abamu obasanga mu mayumba nga taddemu effumu lya kabaka oba amafumu, mulimu ekibbo, mulimu olugo oluddugavu, mulimu ensaka y'amalwa, mu nnyumba mwasula, mulimu mulimu omukyala, mulimu n'abaana mu maka. Kabaka aba n'amaka ge ageetengeredde. Kabaka tagattikibwa. Kabaka buli w'abeera waba wuwe. Kiringa obwakabaka bwa Buganda nti kabaka ajja kukukyalira otegeke ofumbe, ate omale omugambe ssebo mukama wange weebale kugabula. Kabaka yaba nnyinimu, ye nnyini nsi. Kabaka tagererwa nzaalo. Okitegedde? Kabaka, ebintu bya kabaka tebiteekebwa mu nnyumba mwe tusula. Kabaka atambulira mu bitundu bya mirundi mingiko. Atambulira mu kitundu ekya Walumbe, atambulira mu kitundu ekya Kitaka kya Nawansi, kinene nnyumba, kinene Batenda, kinene Kyawanga, kabaka bulamu. Atambulira mu kitundu ekya Ssengalamidde. Omwaliriro mw'oteekerera kabaka omale oteeke ebintu mu nnyumba, omaze kwebuuza kabaka akulumira mu guleedi ki, era mukadde ako atudde ku mwaliiro ki. Kabaka yenna ng'abanja omuntu aba atudde ku mwaliiro gwa Basengalamidde, aba akuloosa bafa, aba akuloosa binnya. Ebinnya bitegeeza ntaana. Omufu taba mu nnyumba, okitegedde? Omufu abeera mmanju, omufu abeera mu lusuku. Omwaliriro ng'otandika kabaka guba gwa Ssengalamidde, guba gwa kitaka kya Nawansi, guba gwa Kinene Batenda, guba gwa Kinene Kyawanga, guba gwa Kinene Ttaka, gwe gwa Ssengalamidde obw'omufu. Era kabaka ng'akubanja ng'omutandika, singa abeera azze ku mutwe gwo akusuula wansi, bamala kugolola, akusuula wansi n'oba ng'omufu ne bakubikka era ng'omufu, ate awo wava n'asituka. Okugwa wansi aba akulaga nti buli kimu ekikyo kifo, nange ndi mufu. Akabonero k'okutuula aba ategeeza nti tuukiriza, kola, tuukiriza kaweefube, kola butaweera, ngolokoke. Buli lwe nnaagolokoka ojja kugolokoka. Bw'aba akyakkira mu Bassengalamidde tosobola kugolokoka ne bw'oyagala, ne bw'olonda obukadde 5 era obukozesa ne bufa, waakiri bakutta ng'olina ssente ezo naye nga tozikozesezza. Bw'oba okyaloota abafu, ebiseera ebisinga tosobola kugolokoka, buli ky'oba okola kiba kifu, buli by'olowoozaako biba bifu. Wadde tetugaanye oloota abafu, olina ssente, olina omulimu, okola mu ddwaliro, okola mu bbanka, okola ku ssundiro ly'amafuta, olina w'okola, titugaanye okola, ssente weeziri, olina omukazi, olina abaana, ensawo y'amanda tebula mu nju, tobuliddwa kyakulya, naye ng'oloota bafu, oloota bafu. Nkusaasidde ne nkutumirako nnyo ggwe nga mu bulamu bwo oloota ekirooto eky'abafu, obalaba bafu emirambo. Nkusaasidde ne nkutumirako nnyo ne nkwebaza emirimu gy'okola, era ne nkukulisa okubeera n'amalala amangi n'obutatuula wansi kusengejja. Buli lw'oloota omufu, buli lw'oloota omulambo, wadde ng'olaba okola, wadde osasulwa, naye ggwe kitwale nti byonna by'oliko bifu. Era ng'olooterako essomero, oloota oli ku ssomero, kitwale nti bifu, kitwale nti bakugamba kuddayo mabega, kitwale nti gy'olaga gy'oyambuka ojja kuwanulwayo, ojja ggwa. Teri kisinga mwoyo maanyi. Gw'aliko ebyo ne bw'oligenda mu bulokole tebuli kuyamba. Ekyo ky'otwala mu balokole ne bagoba mbu tukugobako ebintu by'ekika, wazaalwa nakyo muli butoola, tekijja kukayanya, ojja kulokoka, bakusabire bagambe nti faya, bakugambe eby'ekika byegaane, bakugambe tubisindiikiriza wala, bakugambe tubyokya. Kye njagala okukakasaako ekitonotono, teri muntu ali kuggyako ekyo kye wazaalwa nakyo. Okumanya muli babuyabuya nti Ibulayimu gw'osinza oba Yesu baalina okuyitibwa nga kw'ofuna, ate obasoosowaza, tebaliba ba ggwanga lyo, tebaliyogera lulimi lwo, tebali kufaanana mu langi. Olina okuyitibwa, ogaanye okufa ku bikwatako, ogaanye okutunula mu ngatto zo, ogaanye okudda eka okunoonya ebibyo, ate okuyitibwa okukwo naawe oli nnabbi, okuyitibwa okukwo naawe oli mulanzi, okuyitibwa okukwo naawe oliko obwetaavu bw'abalala. Era abamu muloota ng'okulembeddemu abooluganda oba ng'otudde mu booluganda naye nga ggwe olinga ateesa omukulu. Bwe bukulu be bali ba Ibulayimu nti baaliko obukulu, baaliko obulanzi, baaliko obwannabbi. Kye kino akati oli mu kukola kiri ekikyo okisudde. Njagala kukuutira ggwe ng'oloota bw'otyo kusitukiramu, kukola, kufuna ssalira, kugamba nti nja kukola bino. Ebiseera ebisinga obungi ebintu bya kabaka bulamu okubiteeka mu nnyumba, oyinza okwekanga ng'amaka gasasise, oyinza okwekanga ng'ennyumba ogivuddemu, oyinza obiteekamu emyezi 6, emyezi 8, omwaka. Lubaale nga n'akukola ekintu takikulaga ku olwo, kimala kuyisaawo biseera. Bw'obba ssente mu lubaale, tugambe osanze embuga n'osanga 20,000 wali mu kibbo n'ogibbamu, tolowooza nti ku olwo ogenda kufuna ekizibu, tolowooza nti wiiki ejja ogenda kufuna ekizibu. Endoga ya lubaale ya sayansi nnyo, enzita ya lubaale ya sayansi nnyo. Ne bw'osanga ng'omuntu aliko empewo tomukolangako ebyambyone, ne bw'obanga omwogerangako bya mazima, tojwetekanga, toyogeranga olw'okuba oli mulamu, toyogeranga olw'okuba bakuwaana. Bw'osanga ng'omuntu aliko empewo muviire, tosekereranga omulema, tosekereranga ajeera, tosanga nga muntu musawo wali olw'okuba mulina ebintu bye mufudde Olwokuba mufunyemu empalana katono, ennyombo, n'oyogera kino n'oyogera kiri, n'omukola obubi, n'omuyisa obubi. Enzita ya lubaale teranga, endoga ya lubaale teranga. Omuntu asobezza mu lubaale ogenda okufuna ekizibu nga wabyerabira. Lubaale nga naakuloga, tosobola kwefumiitiriza ng'olina olumbe olukuluma lwa lukonvuba n'ogaa nti nasobya kino luli. Ababbabba mu lubaale, abava mu lubaale nga temumutegedde naye ne muvuma abamukulembera, mwerinde mwe abayimiridde obutagwa. Ebibonerezo bingi bijja bye mutalimanya biva ku ki. Wabula okubonaabona nga togolokka, okukaaba nga togolokka, okuggyako lw'oliddayo ne weetonda. Mulwala olukonvuba mu mirimu, mulwala olukonvuba mu ndwadde, mulwala olukonvuba mu nsimbi. N'olwana okole naye nga olina embuga gye wavaamu n'oleka ng'ovumye, n'oleka ng'otyobodde, n'oleka nga weekoze obusolosolo, n'oyogera buli ky'oyagala kuba oli mulamu, olina abakuwagira, obuukira gundi wabuukidde, olina abakuwaana. Ebiseera bijja, ebiseera bituuka nga wabyerabira, nga wabiva nako. Lubaale yeerabiza, lubaale atta, lubaale aloga. Ekyo abantu abasinga bakyerabira. Ebiseera ebisinga obungi ng'ojja ofuna obulwadde bw'olukonvuba mu mirimu, mu nfuna ya ssente, mu mirembe, mu zzadde lyo oba mu bulamu. Ng'ofuna embeera etali kuvaako, oluusi oyavuwadde, oluusi obuliddwa omukazi gw'owasa, oluusi otaataagana wano na wali, agalooto ag'entiisa tegakuvaako, ate ne bw'ogatambulira tegawona. Ne bw'otambula wano na wali, oddamu n'okola emikolo, n'okola kiri, n'okola kino, n'okola kiri, naye nga mu lubaale gye wava, wavuma, watyoboola, okitegedde, wakola ebyobusolosolo, wakola ebitaliiyo nga bakuwaana, okubuukira gundi wabuukidde. Ebintu ebyo teri muntu abikola alifuna mirembe. Teri muntu akola kibeerabeera ekyo aliddamu kugolokoka. Oba toliddamu kugolokoka. Bakugamba bulijjo nti mu lubaale oba omulubaale muno ne wabanga akusobezza ng'akunyiizizza, musonyiwe. Beera ize, beera musiru, tambula bw'oba omunyiigidde, bw'oba tokyamwagala, tambula, tovuma, totyoboola, tojweteka, tokola bye tateekeddwa kukola, teweekola bya busolosolo. Awo nno ensi ogiyitamu n'obuwangaazi, kubanga emyoyo gy'emyoyo osobola okutyoboola wali, naye nga w'otyoboola waliwo mpewo, naawe ng'oliko mpewo. Empewo tezirya nguzi. Buli lwe weesulika, empewo zo zisigala zikkaanya. Buli nsobi gy'ogwamu, empewo zisigala zikwatagana ne ziri z'oyagala okuggulako olutalo ne zikwataganira wamu, oba toliddamu kufuna mirembe wadde okugolokoka. Kale nno ye lubaale. Lubaale aloga, lubaale atta. Kyokka enzita ya lubaale teriiyo agirinako bumanyi wadde obujulizi, kubanga lubaale attisa bukodyo, attisa magezi, alogesa bukodyo, alogesa magezi, aloga omusiru, n'obeerawo n'obulwa emirembe mu nsi, n'ogezaako n'oyandayanda n'okola, n'ogezaako n'okola emikolo, n'okola biki, ne weeyongerayo, n'okolera egindi, n'okolera egindi. Olabira ku butagguka, olabira ku butaliddamu kuyunga, okuggyako ng'ozzeeyo ne weetondera oyo gw'obeera wasobya. Kale nno akawuna kakatundu nkavuddeko, akatuzzeeyo katuntundu ak'okuteekerera kabaka. Kabaka lugendo, kabaka ssomero, kabaka bubaka, kabaka kitundutundu ekyalambikibwa ku muntu ng'alimala kukitambulira akisomeko akiyigeko, naye si kyangu. Ekitundutundu ekyo olina kuba musiru, okwata mpola ensonga, olina okuba nga topapa, olina kuba mugumiikiriza, okuwuliriza abakulu abakusinga, okugoberera obubaka bw'ofuna n'okubukutaputira, n'okuteeka ebyo mu nkola. Omuntu aliko kabaka talagulwa, takeberebwa, takubwa mweso. Kabaka yeetegeerera, talimbwa. Kabaka ayita mu bubaka, mubaka okuva eri Mukama Katonda. Bw'otagoberera bubaka gwe aliko kabaka oba owoomye. Buli lw'obeera ng'ogoberera ebigambo by'abantu oba owoomye. Buli lw'obeera ng'obuukira gundi wabuukidde oba owoomye. Buli lw'obeera kompalaniraako oba owoomye. Kabaka nnaku. Kabaka luya lwa mu nnyindo. Kabaka kitegeeza omunaku kaama, nti olina kwerandiza wekka. Omuntu aliko kabaka tatera kuyambwa nnyo, tatera kukwatirwako, ensi etera omwegaana, emikwano gitera omwesamba, bangi bamukyawa oba bw'omu. Gy'ogenza okukolerayo ensonga bw'okwana emikwano, Kye twandiise abaana b'abaguuda. Olaba oli ayogera nnyo n'omweyungako, olaba oli avuma omukulu atwala ekifo ekyo n'omweyungako, n'obuukira gundi w'abuukidde. Ebiseera ebisinga obungi abaana bafiiriddwa emikisa gyabwe, abaana bafiiriddwa future mu maaso olw'okukola ebintu bye batamaze kwebuuza, olw'okuvuma, okuvumirira, okutyoboola, okitegedde, okwekola ebintu eby'obusolosolo, okulowooza nga bwe balowooza, naye oba toliddamu kugolokoka. Ekyo tukimanyi, ate tukimanyi era tukimanyi, okitegedde, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. N'olwekyo oyo ye kabaka. Lwaki nkusomesezza bino byonna? Nti bw'oba oliko kabaka olina okuba omwegendereza. Bw'oba oliko kabaka, bw'osalawo okukola lubaale oba osazeewo mukola, oba bw'omu nga bwe wazaalibwa, ab'ekika batuuka ne bakuleka n'otuuka okutobera wekka ensonga ezo. Towuliriza wadde ng'olina amatu abiri, naye galina okuba nga matu okugawa abantu, ogategayo kitono. Ebiseera ebisinga obungi olina okutega amatu eri ono akulambikira ensonga, eri obubaka bw'ofuna bajjajjaabo kubawa amatu. Kabaka tebamuteekerera bya kajanja. Kabaka bw'aba akuloosa ensozi ng'akuloosa amasomero, akuloosa biki, totawaananga kuteeka mu nnyumba mafumu go, totawaananga kuteeka mu nnyumba nti ate zino mbugo, totawaana ate kugira mbu ate nzimbye essabo ate ntaddemu ennyanga ya kabaka. Ebyo si bye byo. Kabaka aba akuyita oba oliko obuyite, era ebiseera ebisinga mulwawo nga muyandayanda naye ng'obuyite tonnaba bukakasa, n'ogenda ku musawo n'ogenda ku oli ne bamala ozirya ne ziggwawo, ate era togolokoka, omala kwavuwala, byonna nga biweddewo n'emikwano giweddewo, wamma ensi ogisigaddemu bw'omu. Abantu abasinga we batandikira ate n'alyoka amanya ekituufu, omusanga eyo mu nsozi, omusanga eyo mu mbiri, naye ng'okuyitibwa yakufuna ebiseera biyiseeko emabega, naye wakati mu kuyitibwa yali takakasa, yali alowooza ddogo, yali alowooza alina bisiraani. Abasawo baamwambulula, abasawo baamutuma enkoko, abasawo baamukozesa emikolo gyonna, baatuukako ne ku bijja, baamuzimbirako akayumba, baamukwasako ku bibbo, baamukwasako ku mafumu, baamukwasako ku lutuula, baamukwasako ku nsumbi, kuyandayanda kulabika nti azzaawo obulamu. Naye eky'obusiru ono ateekerera ebirooto by'aba ayina. Aba alina ebirooto ng'alinnya nsozi, aba alina ebirooto ng'alaba abakazi bazaala, aba alina ebirooto ng'alaba ayonsa abaana, aba alina ebirooto ng'alaba avuga eggaali, aba alina ebirooto ng'alaba agwa mu kinnya. Wabula ne batagoberera birooto. Omusawo gy'alaze n'amugamba kabaka akuluma, ndeetera olubugo oluddugavu n'olweru n'ekibbo, kakukolere ekibbo kya kabaka. Bataddemu ebikongoliro, waliwo buno obuti bwe bayita obulokola, bakoze olutembe, bakoze biki, bintu eby'enjawulo. Oluusi abalongo ba kinene bakubanja, bakoze emikolo, bayisa abalongo. Kabaka akulaga amasomero, kabaka akulaga olinnya nsozi, kabaka akulaga olugendo nga luwanvu, wabula togoberedde birooto byo, wabula otambulidde ku kulagulwa ku mweso. Kale mbatuumiddeko nnyo ne mbeebaza emirimu, wabula ne mbasibirira entanda. Kabaka njagala mubasomeseeko mumutegeere. Essomero ly'akulaga, bw'ofunanga omukisa kabaka n'akugamba nti genda mu lubiri egindi oba egindi. Omuntu ng'oloota amasomero, lubaale oyo taba wa kukolerwa kaseera katono, aba wa bbanga eritali ggere. Era lubaale oyo akola ekitundu kya mmoto ya Yesu nti leka byonna by'olina ongoberere. Omuntu aliko omwoyo gw'obwakabaka, eyo ye mmoto ekulembera. Leka byonna by'olina ongoberere. Abantu abaakeera okuzaala ne bazaalazaala olw'ebeeya lw'abaana, ebiseera ebisinga obungi tebasobola kutambuza lubaale oyo, kubanga lubaale oyo buli lw'oba n'empeekera aba muzibu, buli lw'oba n'emmoto nti nze taata nze maama nze njigga ekyokulya nga tolina biseera, tosobola kukola lubaale oyo. Lubaale oyo akolebwa omuntu anaamuwa obudde, lubaale oyo akolebwa omuntu anaamufisiza akadde, aneewaayo mu mikono gya poliisi. Wa bbanga ddene, wa bbanga eritali ggere, okeera kufulumya bubaka ne babutaputa, ate oluusi n'akuloosa ng'ogenda Kampala naye ng'amala kukuyisa Kenya. Ebyo byonna ebigwa tebiraze, alimu emikolo bingi, alimu ebikusike bingi. N'olwekyo omuntu atalina biseera, lubaale oyo totawaana kutawaanya bantu nti bampeweerezeemu. Lubaale oyo tebamuweweeza, wabula bamuweweeza singa obeera onoomukola. Kiri mirundi ebiri. Tebamuweweeza, tebamuteekerera. ng'olowooza nti kyekyo ekituufu. Oba enjawulo mugifunye? Lubaale bw'atyo tebamuweweeza, tebamuteekerera nga oli akulowoozesa nti ekyo kye kituufu. Era lubaale bw'atyo tobikka Kabaka ng'oli akulowoozesa nti ekyo kye kituufu, kubanga mu butamanya ate ogenda kusiraana nnyo nga tomanyi kiddako. Y'ensonga lwaki lubaale bamala musomesa nti tobikka Kabaka ng'olowooza nti biwedde. Okubikka Kabaka oba otankudde amaanyi mayitirivu nnyo nnyo, kubanga ennyanga za Walumbe amakulu gaazo zitegeeza entaana. Kabaka mu bwa Ssezimu, mu bwa Ssezimu y'akulira emizimu gyonna. Bw'ogenda n'omubikka aggulira emizimu gyonna egy'ekika kyammwe, emirungi n'egitali mirungi. Ki ekiddako ng'omaze okubikka Kabaka? Omusawo ng'akulowoozesezza nti bw'obikka Kabaka oba omaze, ozza ewaka wabikka Kabaka era onyumiza abantu, Kabaka namubikka. Kyokka totegedde kiddako, obubaka ogenze maaso n'okubufuna, n'ate obubaka nga tobutegeeramu makulu gaabwo, tofuna mukisa gakuggyirayo makulu gaabwo. Nkulayirira buli lw'obikka Kabaka, Kabaka ye omulimu gwe kukuggulira ebyo bye wamusabye. Nsaba okuta emizimu gya bajjajjange, Mukama wange nsaba okkirize ntambuze ensonga za bajjajjange, Mukama wange nsaba kusumululwa. Okusumululwa tekuba kusumululwa mu mikisa, okusumululwa kuba kusumululwa kwa mizimu gye yakwata. Gyonna agikuteere ekkutiya n'ekkutiya z'emizimu, oba emmotoka n'emmotoka z'emizimu, odda nazo ewaka. Bw'odda ewaka omusawo yakulowoozesa nti bw'obikka Kabaka oba omaze. Ekiddako mbeera ya muliro, mbeera ya kukaaba, mbeera ya kubonaabona, mirimu giweddewo, mukazi muyombi agenze, osigadde bw'omu, ogenda okutambula okuzibuka amaaso. Weewana nti nabikka Kabaka nga bakakutema nti lwaki tewagoberera obubaka obuddako. Omuntu anaakola olubereberye olutuddemu obwakabaka bulamu, lubaale oyo atudde ku bulongo. Bw'obikka Kabaka, goberera obubaka bw'oddamu okufuna. Era lubaale oyo tobikka Kabaka nga tosazeewo mmukola. Buli lw'obikka Kabaka oyina amaanyi g'oggulira. Era abamu abatamanyi lubaale oyo batiisa abantu ne babagamba nti togendanga eyo mbw'ogenze kubikka Kabaka, obwo nno butamanya. Oli aliko Kabaka ate omugamba togenda kubikka Kabaka. Era oli ayinza okukulowoozesa nti kamuteekerere ojja kuwewera. Mbatumiddeko nnyo abakyafiirwa ssente mu mbeera bwe zityo, abakyalimbibwa mu mbeera bwe zityo. Tobikka Kabaka, biki biki eyo togendayo. Jangu tukole kino, tukole ne kino. Mbatumiddeko nnyo abakyafiirwa ssente mu butamanya, naye nga olowooza nti bw'onooteekawo ensaka y'amalwa ojja kufuna emirembe. Kabaka mwawule ku misambu egya bulijjo egya bajjajja Ddungu, egya bajjajja oba Kaliisa, okitegedde. Kabaka bw'omanyanga nti Kabaka akuliko, tuukiriza ekyo. Ekirala, oyawula ddi nti ewammwe ggwe mukulu? Waliwo wano omukyala, omukyala ono oba oba ye Nakambugu agambye nti olunaku olumu omusawo yabagamba tukakkanye ku Kabaka, n'abakwasa ensumbi, n'abakwasa ekibbo, n'abakwasa amalwa era ne babiteekayo ewaka. Wabula omusawo yajja n'akansira ennyumba yonna, ekitali kibi kubanga ensumbi ya bajjajja, amalwa ga Kabaka, oba kibbo kya bajjajja, okunaaza ennyumba si kibi. Naye omwaliriro omusawo mwakolera ebyo mwaliriro ki? Lubaale ekyaluma abazzukulu, ebintu ebyo bigenda kuleeta njawulo ki? Omuzzukulu ono agamba nti bwe bamala okuteekawo ebintu ebyo yadda eka n'afuna ekirooto nga bafumba lumonde, ndowooza ebukojja nga bafumbye emmere ya lumonde oba nga bawaata lumonde. Yagenda okulaba mu kaseera ke kamu ng'azze ku kika. Ku kika yasanga batemaatema enkoko nga bali mu gifumba eri mu ssefuliya. N'abagamba nti enkoko mugifumbye bubi. Omukulu tulina, n'abagamba kembalage bwe tulina okufumba enva z'omukulu. Ne basaanika enkoko nga nnamba, ne bagisaanika nga nnamba enkoko, era bwe yajja baasunansune. Enkoko eyo yali etegeeza nti Kabaka bulamu y'ababanja, bamuyita mulya nnamba, musajja tagererwa nzaalo. Okitegedde? Ke kalooto ako ke wafuna. Baali tebagamba kufumba nkoko, wabula baali bakugamba nti Kabaka ye mulya nnamba, ye musajja tagererwa nzaalo, tapimirwako. Wasanga bafumbye enkoko nga ya bifi, bagitemyetemye oba bagisazeesaze, N'obagamba nti omukulu tetulina mufumbira tuti, mwenna mujje mbalage. Era n'obagamba nti ebiseera ebisinga obungi munnyooma, mundaba ng'omwana omuto, naye mwattu mmanyi. Obwo bwe bukulu obwakweyoleka. Baakulaga nga ggwe oliko obuwabuzi bw'ekika, ggwe osobola okulambika ebintu nga bwe birina okulambikibwa, oliko obukulu bwa famire, ggwe nnankulu mu kika, ofiisi yo kinu, bw'oba oli gy'oli oba oli Bulaaya, nkusaasidde ne nkutumirako nnyo, ne nkukuutira era ne nkusibirira. Kola ssente nga zo za kikazi, kola ssente nga za kinaku, kola ssente ng'ofissa ssente zinaakola lubaale first. Lubaale oyo ow'olubereberye ekisooka agendamu ssente nnyingi, alimu eŋŋendo, alimu emikolo emirala emikusike gy'osanga mu ntabaalo, gyonna nga gya ssente. Lubaale oyo omukuŋŋaanyize ssente, abakuyita mummy bonna beegobeeko, abakuyita muzeeyi. Bw'oba obadde oyambayamba nnyo ng'ogenda kuyingira nsiike ya lubaale oyo, koma. Olinoonya akuyamba nga tomulaba, olinoonya gwe wawolako nga tomulaba, olinoonya bulijjo gw'owa gw'oyamba mu bizibu talikubeererawo, olinoonya brother wo gwe wayambako ku mwana omuweererako talibaawo. Omuntu alumwa lubaale oyo ensi emwegaana mu bugenderevu, ensi emwesamba, emikwano gimwesamba mu bugenderevu nga lubaale y'akireeta. Noolwekyo mubeere begendereza abantu b'ensi eri lubaale oyo bw'atyo. Noolwekyo akatuntundu ako ke walagiramu nti bulijjo munnyooma, ekikulu mumpita mwana muto, ekikulu mulowooza sitegeera, n'obagamba nti ebyo bye mukoze si bye byo, ekituufu tulina kukola kino. Ako akatuntundu tekakutuma bya kukola, wabula kaali kalaga obukulu bw'olina. Olekere awo okwenyooma, omanye wa w'ogwa, weezuule, weetegeere. Mu kika kyonna kyonna lubaale yalonda ggwe, gw'otuddeko obuyinza bw'ekika, era ggwe olina okusamira lubaale oyo, era bonna balina kugoberera ggwe. N'abaliba tebakukkiririzaamu, bw'oliggusa ensonga zino balijja mu maaso go, gw'otuddeko emyoyo gy'ekika gyonna, bwe obukulu bwe boolesezza nga ogambye nti ekikulu mundaba ng'omwana omuto, ekikulu munnyooma. Okitegedde? Lubaale akugamba nti wadde oli mwana muto, naye ggwe gwe tuwadde obukulu, obuyinza, olisimbyanga abantu layini omuli bassengaabo, bakitaabo, bajjajjaabo awamu ne baganda bo, abakulu abakusinga emyaka, n'abo be mwenkana, n'abo b'osinga. Ekirala ogambye nti olina jjajjaawo gye wakulira. Akati ogambye nti wamuloose jjajjaawo oyo kati yafa, jjajjaawo azaala taatawo kati yafa. Ogambye nti wamuloose era ng'olaba azzeemu okufa. Ekirala n'ogamba nti mu buliwo walina ssengaawo nga temukkaanya era nga takwagala era ng'akuyita kyana era nga lwakulaba agamba lubadde ekyana kiikyo. Akati ogamba nti mu kulaba jjajjaawo oyo yafa wazzeemu n'omulaba ate ng'azzeemu okufa. Wagenze okulaba ng'olaba ssengaawo ku bbali naye ng'akuyita nga kugamba jangu tukole, jangu tukole kino, jangu tukole bino, ng'alinga akuyita mukole mwenna emirimu, ng'alinga akuyita okole. Kye ki? Ebiseera ebisinga obungi jjajjaawo gye wakulira oyo ayina ekituntundu kya lubaale kye yali ayina mu bubwe, kye yali alina okusamirira naye nga tebaakola. Amaanyi ago gatudde ku ggwe. Ssengaawo ekyakuwalanyisanga gaali maanyi. Abantu ababeera mu famire nga mulimu abateeyagala naye nga tewaliwo musango wakati waabwe, abalubaale nga yaleeseewo ekyo. Muyinza okukula n'abazadde ewaka, maama nga talikwagala, maama nga takwagala olubeerera, taba ye abalubaale. Omwana aliko lubaale ayigganyizibwa n'abazadde bennyini bamuwemukira. N'okula ng'oli mwana naye nga tolina love eri nnyoko, ate nga ye yakeera enkya n'akusindika, naye nga maama takwagala, maama takwagala, naye ng'ate bo abalala baganda bo abaagala. Oluusi taata wo nga takwagala, ng'olinga alina kye wamukola, olinga alina kye wamuliira. Abo be baana abaliko lubaale. Era obubonero obwo bw'obwerabangako, obeerako obuyinza bw'ekika, gw'obaako obuyinza bwa lubaale, gw'oba otuddeko amaanyi ga lubaale oba ag'emyoyo egy'ekika. Obeera ku kika, taata talikwagala, baganda bo bakwagala. Buli wabeerawo ekisobyo kyonna atuukira ku ggwe, asookera ku ggwe. Ne weebuuza muli mu mutima n'ogamba naye lwaki? Lwaki taata buli kimu ne bwe njogera nze atawulirwa? Kati omwana bw'atyo obaako obuyinza bwa famire. N'ono yennyini akuyigganya Abaako obuyinza bwa famire naye nga teyabukola. Kati nga buli musisinkana ab'obuyinza n'ab'obuyinza mukoonagana, ennyota zikoonagana, obuyinja bukoonagana, tebusobola kulinaana. Obutakwagala bwa taata, taata abaako obuyinza bwe yagayaalirira, ate nga naawe oliko obuyinza obutudde ku taata, olwo butandise okusala butandise okusala leerwe oba busaze ensalo, butandise okulinnya ku ggwe omwana. Taata yagaana okukola, lubaale atandise okuyimiriza amagulu abiri, okumu kuyimiridde ku taata, okumu kuyimiridde ku ggwe. Kati taata buli lw'akulaba batakwagala, lwaki? Kiva ku ki? Nti emyoyo egikutuddeko giba girina empalana ne taata wo, okitegedde, giba tegimwagala. Kakati taata atandika okwekolakola yekka ebyobusolosolo, buli kimu bagamba ggwe ne ky'otaakoze, buli luyombo oluggukira ku ggwe, bwe ziba mbooko ggwe osookeramu, ekyakoleddwa ne bwe kiba kyakoleddwa mwana mulala, basooka kulowooleza mu ggwe. Gaba maanyi ga lubaale, taata wo abaako amaanyi ge yagaana okukola, ate amaanyi gennyini agatudde ku taata wo, ate ng'agamu gakuliko, kubanga ogenda okula, kati empalana awo weeva. Ekirala, ssenga wo obutakwagala mu biseera bye bwe yali tannafa, ng'akuyita kyonziira, akuyita kyana, ssenga wo aba yaliko obuyinza naye nga teyabukola. Kyokka obuyinza obwo ssenga wo bw'ataakola, kati ggwe obuyinza obwo nga bwalonda ggwe. Kati wakati awo muba temusobola kwesemberera, muba temusobola kubeera ba mukwano, muba temusobola kusekera wamu. Amaanyi gali ssenga wo gaba gamusumbuwa, gaba gamukuba, era gaba gasinziira ku ggwe ne gamukuba. Kati buli lw'akutunuulira bw'ati akulabamu ekizibu, akulaba nga ggwe kizibu. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ssenga wo kugamba nti jangu tukole eno, jangu tukole, jangu okole, kubanga bw'onoogamba oba waliwo okwera oluggya, naga jangu twere wano oluggya oba jangu tukole. Ssenga wo eyali takwagala mu bulamu ayinza okuba yali tamanyi bya lubaale, teyasobola bikubuulira. Abakulu ne basalawo n'afa, akomewo mu bw'omuzimu akubuulire ekyabaviirako okubeeranga nga takwagala. Kakati kyekyo kyakuyita okukola. Ssenga wo ali mu kukubuulira ku nsonga za lubaale, ogenda kukola ebyamulema, era y'ensonga lwaki akuyita, era ng'ajja kukuyita. Ekinaava mu kukuyita, omuzimu ogwo gugenda kutandika okukuba, gugenda kutandika okukubonyaabonya, gugenda kutandika okukulabya ennaku, gugenda kutandika okutta ebibyo, n'abalenzi ba boyfriend b'olina gugenda kutandika obbakulesangawo. Akatuntundu ka ssenga wo oyo nga yafa, yafa naye ate akuyita mujje mukole, naye nga mu buliwo bwe yali akyali mulamu yali takwagala, yali akuyita kyana, yali lubaale nga yakuyisa ekyana, yali tayinza kukwagala kubanga ggwe oliko ebintu ebimutuddeko. Ate ekirala, omwana bw'akwatibwa lubaale ng'omuzadde takoze, omwana ono ebiseera ebisinga yannyula taata okuva mu bulamu bw'ensi eno, kubanga oba wagayaala omwana, tukutte mwana, mwagaana okukola ebyaffe, n'olwekyo mulina kugenda ne mukomawo nga muwabula mu bw'omuzimu. Era byonna ebintu mbyegendereze. Kati ssenga wo yagenda, kati yali alina okudda mu bw'omuzimu, era kati kye kino ky'akola okukubiriza okole. Mu kukubiriza okukola, ensi ekyakutwala, okyalina amalala mu kyo ng'ogaanye okutegeera. Ssenga wo yennyini oyo eyali akuyita ekyana nga takwagala, olwaleero agenda kutandika okukulumba mu bubi, ng'akulwaza, ng'akukuba. Musajja yandibadde akwagala ng'amukulemya, eyandibadde akuwa obukadde obusatu oba akakadde, tugambe omusajja omukwana, ssenga wo atandika okukuba mu nsawo nga oli ne bw'oba omuwaddeko ekinene ennyo akuwa 50,000, oluusi n'obutakuwa. Bintu bwe bityo, nga tulina buyambi bw'ofuna mu nsi, emirimu gife, amaka gaffe, bintu bwe bityo. Ssenga wo bw'atwakwagala nga luli yalina by'ataakola, ng'alina emisango. Kati ate abakulu abamubanja batandise okutuula ku ggwe ogenda okula, ensonga lwaki waaliwo empalana, wabula ebyo by'ataamanya kati ne bamutwala. Mu kumutwala yali alina okudda mu bw'omuzimu n'akubuulira ebyo by'ataakugamba nti mwana wange olina okusamira, jangu okole, jangu tukole. Okola akola kuba teyatuukiriza. Muzimu ogwo teguyinza kuwummula mirembe, muzimu ogwo gwasigala gubanjibwa ebintu bye gutaakola ng'akyali mulamu. N'olwekyo obusungu bwonna n'obulumi by'ayitamu eri mu kumukuba embooko oba mu busibe bw'alimu, buli lwe bamuggulira alina kuggukira ku ggwe, kuba ggwe olina okukola omununule, ggwe olina okukola omusumulule, era ebyo by'ataakola. Okuloota jjajjaawo eyafa gye wakulira ng'azzeemu okufa, kati akabonero ka eyafa kye kitundutundu kati mwetuddeko, tolina ky'omanyi. Kati okuloota ng'azzeemu okufa, kati essaawa eno akugamba nteekateeka, kubanga omuntu bw'afa bamuteekateeka, bamuzinga, bamuziika. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati ako kabonero, oloose azzeemu okufa. Kabonero kaani? Ka taata Kabaka Bulamu. Omuntu bw'afa bamuteekateeka ne bamuzinga ne bamuziika mu ntaana ye ey'olubeerera. Kati akabonero ako kajjiddemu mweso, just mweso. Jjajja wo akugamba nti mu kika kyammwe mwalimu amaanyi ga Kabaka Bulamu. Ky'olaba nkoze ky'oba okola. Kati yafa naye wamuloose azzeemu okufa. Akugamba ky'olaba nkola ky'oba okola. Yafa azzeemu okufa kati akugamba kola bye bakolera omufu. Bye bakolera omufu bamuzinga, bamuteekateeka, bamuziika. Kati akugamba kola kino ky'olaba nkoze kye ki? Nti Kabaka bamubikka, genda obikke Kabaka, okitegedde, oggumize ottaanye ennyanga eri oba entaana eri. Nsuubira okuba nno nti ono ategedde bulungi. Abakuume Lisoddene Dduna Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.